People power. Our power. Our NUP. Everywhere. Everywhere. NUP. Adama Saka. Tujja kukola ki? Kubanga ssente ezo ze ziri okuzimba amalwaliro.
okuzimba amasomero, okuzimba enguudo, okuzimba amakolero, kufuna emirimu. Abantu bonna abapasenda y'omusolo ke mu NUP tujja kubalabisa bonna. Era mubiwulire eyo, bano gavumenti ya wano egaanye okulwanyisa omubbi omwo, bannaffe eyo balandise okuteeka envumbo ku babbi. Mubiwulire ebyo, balandise okubateekako sanctions, era n'abalala mugenda ziwulira sanctions ezo. Batugamba nti gavumenti yaffe eno newankubadde n'ebafu egaanye okukola ku babbi, waakiri esente ezo ze babbye tebajagenda kwetaliramu eyo America, UK, London, wa malwaliro geeyo, ziwoteri zeeyo n'okufuna ebyobugagga eyo. So twagamba nti era kale tebajja kusala Uganda genda mawanga ago kubanga babbi. Ale tujja sirika ku kyogero ekyo nti babbi. Tetubasaba mu abantu b'e Buddu nga betulwanyisa ababbi ba ssente zammwe, baneemuyimusa amaloboozi gammwe. Buli wolaba omubbi tomwesembereza. Omubbi wajja mu kyaki temuwana katebe mu maaso, oba muzikiti oba mukolo, mubabuule ababbi abo kubanga bye babatadde mu mbeera eyo. Bimbo pawa, awa pawa. Mudakiika ttaano ngenda kwanjula ababaka ba paalamenti, ababaka mbasaba musembere. Ngenda kwoyisa eddakiika ttaano, ababaka ffenna mujje. Ababaka tusembere ne LC5 chairpersons. Ababaka ne LC5 chairpersons. Yakusembyayo bannabuddu, yakusembyayo babaka abava mu kweta Masaka, ababaka abalala buli omu erinnya n'ekitundu kyotiikirira. Bane twangwe tukozesa obwango, tutandike n'ono munnamukono kubanga twaka b'emukono era twebaza abantu b'emukono olw'okutukyaza. Nze luli mama unit wapa Abdala Kayongo Mukono North Constituency. People power, Masaka power, Budu power. Same last step on Chinara, member of parliament of Alugati municipality. Put it at the nationality platform. What's about people power. Elinya zisimba tegekagwa awakule noma kuvenda kifuma mwebali nnyo mwebalire ddala banayi polisi twaba temukole fuje mukuba abantu tiyagazi kiki temufa abantu bayindidde wano mu kisaakaate nkuleke nabo tumwogerera kubanga abapolisi muli bumi twagala mufune buli omu akakadde asembayo eddala wansitukyagalanya batutyagalanyizadde eyo gyetwayise kujameka erinnya eryange nze Mukasa Aloysius omubaka owerubaka eryamaserengeta oba giyite erubaka south. Kiri kitya ndiite binambo zetereza wampiji omubaka omukyala wampiji ti the people power, our power, NUP everywhere. Kunga Uganda, kunga!